Ekisooka nze nagwa ku video ku Twitter. Okay. Ng'omwana akaposti nz'omu nga ndooza Sahamu yali ayogerera ku show emu eya TV. Nze nenkiddamu buzi ng'ekintu ekitono nga ate kisoboka. Ate nali nva mu kifo ky'omuwandiisi, ndi muwandiisi wa nnyimba. So nali njogera mu mutima mulungi nti ndi ng'omuwandiisi w'ennyimba ono artist ye wa Saha. Saha muyimbi mulungi nnyo era mwagala nnyo. Okitegeera. Kati nina gendo laba tikikubye nnyo. Ng'abantu banyiize, abantu bayomba. Ngamba kati kinene nnyo bwe kityo. Kyova nedda ng'omugenzi akyaliwo bagamba nti King Saha ali akola ki? Ayozezza mani Moze Radio. Si kibi. Kuba eddoboozi eryo kulikopa nakyo si kyangu. Era muyimbi mulungi. Baali balimba. Okukunafuya si kunafuya ge mazima. Yezuula mu mpandiika, empandiika y'enjawulo. Empandiika ya njawulo. So we nava ne ngamba nti Valuvalu tayinza kuba nga yawandiikibwa ani? King Saha. Nga tetwogera na kya Luswayiri. Kati of course abantu ne bavaayo. Abantu ne bakaayana ne ngaba ne bannaabwe. Kati kanneefuule nti nabadde mulwadde wa mutwe. Era kamba bane mu nsonyiwe nabadde mulwadde wa mutwe. Byenjogera sibitegeera. Naye Chameleone ate n'amala n'avaayo n'agamba ki? Kiti yaluwandiika aba yesudia kati seetagana kuba mu studio kitegeeza theory yange entuufu. So kyenyiza okugamba first of all muganda wange na akakanemuko ani King Saha. Yes, akakanemuko koze ebibaddewo bingi tubadde tubiraba. Gwe kimu bibiri n'obanga okyokoze Dikenzo talina kyakuddamu. Okitegeera. Omuntu anaakola naawe battle singa yavuddeyo dda n'agamba gwe jyawo tugende. Wakimusaba kuva last year. Tavaamu kintu. Lwaki tomuleka? Bebe Cool nodda ne ku mwana we. Bingi okitegeera nga biba binafuyiza ddala abantu abo. Bano basajja bakulu. Naddala Bebe Cool muzadde w'abaana bakulu ddala. Abamu baleka batwenkana omu ku bo okitegeera. So kirizagaana bakulu baffe. Bebe Cool mukulu wa Saha ayagale oba tayagala. Kiringa ng'okunsanga nze nwana ne Shiba. Teyantandisa music naye yampa collab eyagula enzigi. Eyo video nadde nze saagirabye. Naye nze sina kintu kye nsobola kwogera muyimbi wa Uganda wano nga sisobola kimugamba ku face. Taliyo. Olirumira mwoyo. Olirumira mwoyo. Kitegeeza. Nze nkugamba kyendobooza. Oyinza obutakyagala oyinza okyagala. Naye King Saha mulogo kiki nga lwaki kisobola kimugamba ku face. Neetaaga sooka kubira oyo mwana. Aliwo omwana gweyogera. Oyo gwoyogeddeko. Ngamba penge nze. Gwe ngamba. Tannayogerako nange emyaka tugenda myeki. 2. Nesaagadde ku kinnyonnyola kuba ate ye mba muwa vibe. Brand yange yeeyogerera. Mbadde emyaka 7. Teri asobola vayo nagamba kawegbenda kabadde manju simanyi muziki wange tebamuzannya simanyi kasasuddaani tosobola bisangayo buli gwe nina naye obuzibu mbimugambye face to face. Bwe mba simugambye face to face abirabe ku national television. Gwe kubamu akafaananyi onkubidde essimu oyogedde nange. Ate n'ovaako nonjogerako. Ayinza okuba omuntu nga gwe nadde njogera naye ayo aba mukwano gwange. Mukwano gwange gwe nkubira essimu nga nkimanyi tasobola kukyogera naye nakyo kiri okke kuba King Saha talina kyagenda kunkola. Ekyo ge mazima. Kati katugambe nakikoze. King Saha ndi wano ebuziga.